tegeza nti tewali muntu asobola kukyusa bulamu bwo ne bwabeerani ne bwabeerani okujjako gwe ng'osazeewo gwe bwona osalawo n'otuula wansi ne weetunulamu niweekuba mu ttooki n'olaba byokola nga tebisaanidde n'olaba byokola nga bikuwabya n'olaba byokola nga bikuzza mabega n'olaba byokola nga tebirina kye bikugattako okujjako okwonoona obulamu bwo gwe ng'omu ojja kkyuka. Kabuye ne mwana ajja n'ayogera ebigambo 10. Pasta Gundi najja n'ayogera ebigambo 10. Archbishop Gundi nakubuulira ebigambo 10. Father simanya motivational speaker, simanya counselor, simanyani. Yes, they can partly contribute. Naye ate gwe okukyukira ddala n'okukyusa obulamu bwe kigenda kutwala gwe kutuula wansi kutandika kwetunulamu kulaba ngeri kwevaluatinga ng'omuntu ojja kusobola okukyuka naye abantu bangi ng'abantu bababulirira bannaye omwana wange ati okuloga kwajja omwana wange bamuloga mulabe bwatamiira anyumwe ng'alinganga ekitagasa enjaga gyanywa simanya biki omwana wange lemize gyalimu naye abantu abo baakyuka bendabyeko bawera nga batudde wansi ne beefumintiriza. Kitegeeza okukyuka kutandika naawe. Gwe alina okukola teri muntu mulala. N'ogaana kino kye nkola enjaga eno gye nywedde. Nywedde emyaka 3. Kiki enjifunyeemu? Lwaki sirwana ogwo muzimu neenkuta? Kenyini ojja wangula. Ojja wangula. Ffe bakabuye tujja kwongerezaako bwongereza. Yes, ffe tukola, yes, tuyinza okuteeka. Abantu abalala bayinza okuteekateeka. Oba okutandika, oluusi kale nabo boogera ebigambo ebikuyamba okufumita n'okuyingira mutima. N'olaba ekyokola naye gwe okutuula wansi n'osalawo gwe asobola okikyusa wekka. Kituufu ekyo. Bino ebigambo bikuyambako kale nayeyaŋŋambye kyokulidde byambulago. So mbasaba nti gwe ali eyo kundi olina omuze gw'okooye nga gukutami obanga naawe ogulaba tegulina kye kugattako gukunyomesa bunyomesa yes tula wansi with reflecting eko olabe engeri gy'osobola okikola okivaamu akakatonda mukulu gwe bwona osalawo kijja kuba kiwedde gwe agenda okikomya teri muntu mulala agenda kuyambako kikomya gwe wekka agenda okweyamba okikomya.